Ye alaba taata wo. Nzalayira nti tali mulaba. Mkwano nze yamusindika era abatajja mulaba. Ne bontwala mu kooti nja kuleka mbakubye bonna abe kooti kubanga tebaaliyo nga nkola ki mambo nabo. Ensonga za taata w'omwana wa Winnie Nwagi tezinnabeerako we zituuka kubeera nga zikomekkerera. However, taata w'omwana wa Winnie Nwagi Bizzy Ennateete omuyimbi ffenna gwe tumanyi obulungi avuddeyo n'aleeta obujulizi oba ne bwino ku nsonga exactly ezabaviirako ye ne Winnie Nwagi okubeera nga baawukana na lwaki Winnie Nwagi yanyiga to the extent nti takyayagala taata wa mwana ono kubeera nga alaba ku mwana we. Ffenna twali twebuuza taata w'omwana wa Winnie Nwagi yamukola ki? Ensonga yino ye taata yennyini avuddeyo kubeera nga agyeyogerera however much mbweswazaamu however much nti naye akkiriza nti ensobi yali ku ye. Ensonga eyo yali ki? Oluvannyuma lw'akatambika akasatulatinze ku social media platforms ez'enjawulo bantu bangi bakalabirira ne bagamba bulijjo taata Winnie Nwagi atukweka taata w'omwana Destiny naye kaakati wuno avuddeyo kwegamba omugambo mungi ogwatokomose. However, tulina okubeera nga tutuuka ku ntikko y'eno ensonga. Ngenda sookerawa kansooke nkusomere obubaka taata w'omwana wa Winnie Nwagi bwe yawandiise before actually ng'akatambi ako kakabeera okubeera nga kasatulatinga na lwaki poliisi yagiddewo mbwangu okubeera ng'emukwata kubanga abantu beewuunyiza ne bagamba nga poliisi eyanguye mu nsonga eno yabadde yakabeerawo ku geeti eddakiika si nnyingi nnyo poliisi lwekyo nejja n'emukwata. Yawandiise ng'ategeeza eggwanga nti mulimu oluganda lunsumbuwamuko okusoma naye tujja genderawo. Yasoose n'awandiika before nga tannawandiika bwino alaga lwaki Winnie Nwagi yamukyawa gwe ngenda okusomera. Yasoose n'awandiika a few years back I fell in love with a beautiful woman called Nakanwagi Winnie mu bracket n'ateekawo Mami Destiny abangi gwe mumanyinga Winnie Nwagi. I was still studying nga ye ali mu senior 6 vacation. She got pregnant ne tuzaala omwana waffe ayitibwa Destiny Mirembe Sewati. Ono omusajja oba taata w'omwana Winnie Nwagi naye ye Sewati erinnya lye kwegamba erinnya lya family ligenderako ku baana be bonna. Oluvannyuma bingi ebyatuukawo wakati waffe munnange oyo nanyiigira mu bubi era ne twawukana. Yasigaza omwana naye nga ngenda ne mulabako era ne muwa ne keya. Wayitawo ebbanga Mami Destiny Winnie Nwagi n'afuuka sita ne sente n'akwata which is okay. Okuva olwo yaŋŋaana okulaba ku mwana ne mawulire nanjogerako nga we siri wa buvunaanyizibwa. I decided to stay silent yensonga lwaki abantu bangi including many friends babadde tebamanyi nti Destiny is my child. Juzi I went to see my daughter. Nwagi called police and got me arrested as seen in the video circulating on social media. Waneno n'agamba atya many people are asking me why I want to take the baby away from her mother. Ekyo si kituufu. All I want is to have access to my daughter. That's it. Kati ebwo bwe bwaka bwe yasoose okubeera nga ateekayo ani taata w'omwana wa Winnie Nwagi. Kati just wakayitawo n'essaawa tenaba kubeera ng'ewera musajja wattu avuddeyo okubeera nga ateekayo obubaka obulala buno nga mwe muli ekyama lwaki Winnie Nwagi yanyiiga nnyo to the extent nti takyayagala n'ono omusajja kubeera nga alaba ku mwana we. Kikino ekyamuviirako ensonga n'eyabaawukanya luli abeere nga ensonga yabaviirako completely okubeera nga baawukana. Yawandiise n'agamba Mami Destiny Winnie Nwagi yalina best friend we gwe bayita Irene, not the artist. Mbu Winnie Nwagi alinayo omukwano gwe bayita Irene. Si Irene ono namubiru gwe tumanyi oba Irene Ntale nedda ataddeko atali muyimbi. Shortly Nwagi yakazaala Destiny. Awo nga Winnie Nwagi yakazaala omwana waabwe. I made a mistake and had an affair with Irene and she got pregnant too. Mbono omusajja taata w'omwana wa Winnie Nwagi yafunamuko okwegomba mukwano gwa Winnie Nwagi, best friend wa Winnie Nwagi, era bw'atyo ne yeegatta naye kubeera nga yeegatta naye mwana muwala Irene naye n'afuna olubuto naye olwedde nga Winnie Nwagi afuna olubuto lwa omwana waabwe Destiny era bw'atyo n'azaala n'omwana. Okitegedde ekyo? Kati nono naye Irene bw'atyo n'amufunisa olubuto. Nwagi we yakimanya yanyiiga n'aŋŋamba ŋŋambe Irene aggyemu olubuto lw'omwana.
ngokitegera bulungi. Winwaji we yategera mu mukwano gwe Irene afunye olubuto okuva wa baawe kubanga by that time baali bakyabeera bonna. Bwati Winwaji mbu n'agamba ono agambe Irene ajjemu olubuto. Ono ye n'agamba if not ebyaffe bikomaawo. Winwaji n'agamba obeera oganye oli omuwala ajjemu olubuto ebyaffe bikomaawo, and I will never see Destiny no more. Inze tebanjoga. Mbu n'agamba wabeera oli omuwala aganye okujjamu olubuto tajja kuddamu kulaba ku mwana we ye Winwaji tebamujoga. Ono n'agamba as a Christian who doesn't support ebyokujjamu olubuto bwatyo omusajja ono yagaana oli omuwala ajjemu olubuto, refused, and Winwaji left with Destiny. Nera Winwaji bwato n'agenda ne mwana waffe gwe bayita Destiny. Irene later gave birth to Destiny's young sister. Irene naye bannange tubisekewa. Kati ono mukwano gwa Irene n'azaala omwana. Of course ono omwana abeera muto wono muwala wa Winwaji. Kati statement ensesezza munanga Irene later gave birth to Destiny's young sister. Amakulu mukyaba naye bombi babiri abaagala. Ono Winwaji gwayina ne mukwano gwa Winwaji gwe yamuzaalamu. Desire sister young mkomyewa Destiny's young sister Desire. Since then Winnie Nanchawa ne Irene ne Desire n'abakyayirako bonna basatu n'abachawa nakkiriza ensobi yange ne netonda naye Nwaji yagaana. People who think I'm irresponsible dad, how can I have 2 kids and only care for one? Mwabalowooza muna siri taata wavunanyizibwa lwaki mbeera n'abaana ababiri ate nendabirirako omu owuwe ne muleka okitegera kubanga ono mulala mirembe nsubira mirembe. No, Desire ali mu kumulabirira bulungi. Destiny maama we yagaana okubeera nga amulabirira. Omulala ne muleka. Ekimunyiza kyekyo, but when I try to make things right she says wasalawo kugenda ne Irene sigala ne malaya yo. Okitegeera. So mbono yagezaako ensobi yagitegeera mbu yegatta ne mukwano gwa Winwaji era bwatu naafuna olubuto n'agaana olubuto okubeera nga balujjamu byonna nga wembi kusomedde naye ono ensobi yagitegeera n'agezaako okubeera nga yeetondovu which Winwaji kyataategeera. Nero ono kyeyasalawo kubanga Winwaji yamuwa option n'amugamba either mugamba ajjemu olubuto oba kyokiganye nze ngenda n'omwana wange tojja kuddamu tulabako. Ekyo kyekyasinga okubeera nga kinyiiza Winwaji. So kwe kutuuka ne ku nsasagge eno yennyini gye tulabako eriwe essaawa zino. Byonna nga bigenda mu maaso ngenda fubanga wensobola okubeera nga mbikutuusako wano ku SMX Media. Gwe kyonna okukola subscribing on notification bell ebisigadde obitulekere. Tiyakugoba wano gwe. Omwana we. Tiyakugoba Nwaji tiyakugoba. Omwana we. Nwaji tiyakugoba. Yangoba mwana we. Sirabe mwana wange. Sirabe mwana wange. Nwaji tiyakugoba. Kinwaji okirabye oyikiyingidde omwo nga kisibye bbiina. Ono gayakanira mwana bannange gayakanira mwana bannange nogiyani nagikyoba olimba mwana wange Nwaji njagala mwana wange
Mwana ye alaba taata wo nzalayiro nti tali mulaba mukwano nze yamusindika era abatajja mulaba ne bontwala mu kooti nja kuleka mbakubye bonna abe kooti kubanga tebaaliyo nga nkola ki mbona naye